Erinnya lyange nze Prose. Musumba n'alaba ng'abaana bange tebasoma n'ampita negatte ku peepu. Awali Katonda byonna biyinzika. Baatuyigiriza okutereka era nafuna okusomesebwa. Baatutwala eri omukyala eyalina ettaka eddene ng'era ayinako emmwanyi ennungi. Naye olaba oyo akisobola nange nja kukikola. Neewola looni okuva mu gulupu ya peepu ne njigya n'ensimba emmwanyi 8. Kyakola, abaana bange basobola okugenda ku ssomero, nsobola okubaweera fiizi. Ekirooto kyange kyatuukirira era sirinzekka. Tervent helpt kerken wereldwijd om armoede en onrecht in hun eigen omgeving aan te pakken. Help je mee?